Si bingi by'olina, wabula engeri gy'ogabanamu ne banno ebyolina kye kikulu. Si bingi by'olina, wabula engeri gy'ogabanamu ebingi by'olina ne banno. Ebiseera ebisinga mu bulamu, okuwa bannaffe twagala kumala kufuna. Okuwa bannaffe twagala kumala kubeera na ntuumu. Bwe ziba ssente oyagala kubeera na ssente nnyingi. Bwe biba mirimu oyagala kumala kubeera na mirimu mingi. N'omukwano oyagala kumala kulaba nga buli kimu okirina, si bwe kiri. Omutima omulungi ogulabira ku muntu engeri gy'agabanamu ekitundu ky'alina. Tulabye abantu bangi nga tebalina nnyo naye nga balina emitima emigabi. Nga alina akatono naye ng'asobola okasharinga ne munne. Si kubeera na ssente nnyingi nnyo nti bugena okugaba. Omutima ogugaba gusigala nga mutima ogugaba. So tolowooza nti bw'otandika okugabira banno ojja kumala kubeera na bingi. Gw'okuyamba banno olina kubeera mu kifo ky'amaanyi. Okubeererawo banno olina kubeera ng'oli nedda. Bino ebintu byakwekwatagana kulimu kukwatirako munne. Akatono k'olina akagabireko munno. W'osobola kukwatirako munno. Naye oba olina omulimu ogwo si gw'amaanyi osobola okukozesa okuyambako munno n'abakuwalaga. Ate si buli gw'oyamba nti olina kukuddizaawo nedda. Abamu tubayamba Mukama atuyambe naffe awalala. Oyinza okuyamba abantu, oyinza okukwatirako omuntu, right? Naye Mukama n'akuyamba ng'akuyambira mu baana bo. So toggalawo mulyango gw'akuyamba. Aye toyamba because olina bingi nedda. Yamba because ky'olina. Osobola okuyambira mu katono k'olina n'abeera successful oba n'ayamba. So tuleme kulowooza nti okuyamba ennyo tulina kubeera na bingi no. Beera na mutima gugaba ne okubeera akatono. Akatono k'olina osobola okasharinga ne munno. Eri omuntu nga yayagala amazzi, kikopo ky'amazzi oba gilaasi y'amazzi abeere bulungi. Eri omuntu ng'ayagala kakyabitaano kweyongerayo gy'alaga. Eri omuntu ng'ayagala lukumi abeeku w'alaga. Eri omuntu omulala ng'ayagala kugamba kwogerako naye bwogezi. So si bingi by'olina wabula okwesota ekitundu ky'olina okuyamba abalala kye kikulu. Bwe balinyo mwebali eddala.